So nze nga njogera na kintu kirala nnyo. Kati hati ali mukuyimba mulala nnyo tukweka amakulu. Ngono yayimbye nantabawe nakweka amakulu mwecho. Wabula besonyiwe ebintu by'okuyimba babiviireko ddala. Oba sente bawulira nti zibabuze nga n'ezokuyimba zebaagala. Banoonye endala banoonye baziridde mu mafuta baziridde mu biki bino babireke ebyokuyimba tebabimanyi. Kino tamukyala nga okutanga okutiisa tusaabayimbi banaabinga nga bakwata amakulu. Otutiisa naye ffe tuli bagumu. Era mmwe abayimbi abali eyo yonna yina abekyebase mukyali awo mwekwatiridde mutya muveeyo mukozese eddoboozi yaffe oba kweyambula masaati tugambula oba mpale twagala kintu kimu bave ku tteeka bave kuyimba. Kino talenti twava mu kyalo nga tuzze ebitabo byaffe si bye eby'amaanyi ennyo ne tugamba talenti eno tweyimirira. Gavumenti erina kintu kyezzeemu naye tugamba nti egenda tukwatirako nga ba artist. Baatisiti abali mu kintu ky'omusic kitegeera. Omuntu yamanya bwakuba ekifaananyi kye neŋŋamba nti ŋŋenda mukubawendeka temala okukutwalira mbuga kati ŋŋenda kukuba Museveni ekifaananyi nkimusiige kitimbibwe ku ssaawa ya Queen. Mmale kulaga we ŋŋenda okikuba nyina kikuba bukubi nkibaleetere mbagambe kiri kino ono ye pulezidenti w'eggwanga. Bwe kati muŋŋamba mutya nti ate mmwe mumpeeko ku magezi gaakyo mwakisomerawo ekyo bave ku ati ono.